chachi olu bayinza omuntu ala mu ICU sawa yona babo wawo okudde engulu etubikola kawo amusawo nangamba awa magendo lete daga ya bweriti uli awo babiti neoki ya kufa masizi ya wansi n'oleta kanabade njereta wene banga alireke aze engulu ngamba amena ninge ngaze engulu mulamu bulungi bulungi nyo nyo kudda ku engulu ngira chali oxygen ngabo bemanyi bya operation. So asi anetumulika ko oxygen okuva sawa zabadenga muya didengo zadenga biri ku emu kitundu ezi kaongeze nenga alwana jine mikono nga tujikute bukwasi wetu ku kitanda nga yagala kuvaawo nga yagala kujja ko oxygen. Okay. Nga atene kirala kaba kimu nyonta ayagala machi mazi nenga omuntu yakava mu operation tebamwa mazi tebamwa chakulya. Okay. Nenga era byagenza saba before nga tebanna mtu ala webale nyo. Kati Asia nabadene mukuru wangu kitanda kwanga savu do seba seko. Asia saa zaade ziwero munana ngola batandisa okukakkana atakyalwana agonze ngagoze ne musa onaga yudagari tutaddemu muchupa alabika agenda kwebaka. So twagezza ko kumwoyawo yana kakkana na kakkana naye gye byagenze ebigenda waliwo ebintu byebadde bamujjamu host products zibadde bamujjamu yo ng'omuntu zaalekedde awo okujjira mu luseke kati ate kusaba mwenda awo ne zitandika okujjira mu kamwa nga oluseke tekyakola kiru kya functioning kati awo obuzibu bwe bwajjidde ase bagenze omukwata mu kifuba omunyenya mu mutima omunoonya takyalabika kusabamwenda n'ekikabiri mu ttaano nakutuka enteekateeka ziri zitya obudde enteekateeka fino service tumutwala waka ewowa maama ewowe abereke waka tumujjeyo sawa nga 12 kawungeezi tumutwala Masaka Kalisizo ekyalo bakiyita Nakasoga. Expenses eddwaliro byonna byonna sofaani ababeeredde oba mbadde mu before mama fina ba tiktokers bantu bangi ababeeredde bangi bebali nnyo mama fina webali nnyo SB4 webali nnyo bibali nnyo bambi ne just kitwala likide kye mama wa fali bo bitali bulungi nakamu bya baganda bangi kati tumutwala tweyanziza baganda ba